waliwo anagambye nti wakonye ku kyaliizi tibweggwako ettaka liba lifuuse liddira nnyiniryo nti ekyo kiri automatiki obeera muddamu ne mutula ne muteeseganya. Kiri automatiki liizi bweggwako ettaka lidda buzzi wa nannyini ttaka okuggyako nga bwe mwali mukulindagana eyo eya liizi mwateekamu akawaayiro akagamba nti liizi bw'eneggwangako tunaakola bwe tuti. Akakawaayiro bwe katabaamu kiri automatic. Era wano we wali enjawulo ya liizi ya Ssaabasajja Kabaka. Ye liizi yokka mu Uganda bwe waawo ne mu nsi nga liizi bweggwako baateekamu akawaayiro nti liizi bweggwako oddayo n'ofuuka ow'ekibanja. Kugamba okufa ne biddira Ssaabasajja gwe kimanya ettaka liri kuvaako baakajjamu ku ttaka ly'Obwakabaka. Nakyo kiri automatic. Naye kiri automatic. Kaseggwako bepa ofuuka wa kibanja. Ofuukirawo w'ekibanja. Ku ttaka ly'Obwakabaka lyokka. Kati awo enteeseganya we zitandikira nti bannange munzizeyo ku liizi.